Asobedwa ye muzeyi Steven Asimu ow'emyaka 69 omusuuzi mu kabuga ke Fort Portal era nga ye nannyini Walk and Talk Hardware annyonnyola engeri gye yaddukira mu banka naye wala obukadde 85 n'agenda asuubula amabaati ne sseŋŋenge mu kampuni ya roofing e Namanve kyokka olwamala okubisasula omukozi we Douglas akugizibwe n'amutegeeza nga bw'alina abantu b'amanyi mu ndeeba abalina fuso namba UAX note 5D era n'amusaba amuwe ssente 40,000 batika ebintu bino okubitwala. Funagenda ku roofing ni shoppinga amabati gange bando 15 ni shoppinga ne sengenge kata 15 ni nkubira bloka agenda abitike okuva ninabugavo ku stage ye Fort Portal. We bamala okubitika yalagira mukama wo okudde Fort Portal babimusanzeeyo omuzeeyi kye yakkiriza agamba bwe wayitawo ennaku ng'ebintu tebituuka yakubira akugizibwe ng'amubuzaabuza okutuuka lwe yadduka n'amasimu n'agajjako. Naye okuva ku olwo amabaati bagabuza kati simanye na chakola muzeyi bwe yaddukira mu URA okebera amannya agali mu namba plate eyo nekizuulibwa nti ya motoka ndala agamba newankubadde kamera eziri ku kampuni eno zaalaga bulungi abasajja abaatwala ebintu bye tafunanga kuyambibwa kwonna okubakwata. Ono kati asabye ab'obuyinza okumuyamba kubanga abadde akyatetenkanya ngeri yakukwatamu abaatwala ebintu bye ate ne banka nesitukiramu nga baagala okwetisa ebintu eyabasingira. Ndina ebbanja lya gundi lya banka amabaati gonna bando 15 zona zibuzi. Ate waliwo namukade Hussein Juma w'emyaka 80 addukidde ku kitebe ky'abambega ekibuli nga yagala bamutaase ku mukazi Beatrice Nyindombi eyakyusa ekyapa kye n'akyeza amannya ge. Muzeeyi Juma agamba nti mwaka ogwa 1995 yalwala obulwadde obwamutuusa n'ogenda e Kenya kyokka olw'okuba teyalina bulungi nsimbi yasalawo okuddukira ewa mulamu we Nyindombi n'amuwola ensimbi n'amusingira ekyapa kye nga kati yamwefuulira ng'agamba nga bwe yamuguza. Mwari Nairobi mwari wali uzi nga sukari alimumbiri ya ipweka ne high blood pressure. Agamba okuva lwe yasuuka ayise Nyindombi enfunda eziwera amudize ssente ze agaanyira nga takyayagala n'akwata masimu ge ng'ekyazzeko kwabadde kuwulira nti n'ekyapa yakikyusiza ne kidda amannya ge nga ye nga akirina nayagala nakikyusa nakola mukirala nteka amannya ge kiri kyange kyenyini original ekikweka tetwategeera naye kyetumanyi muzeeyi yali mulwadde n'amuwola ssente bwe yamuwola ssente ekyapa nekifuuka nga security kati obudde bwatuuka obw'okusasula omukyala n'abula nga tayagala tuddiza kyapa ate tajja bamuddiza ssente. Bano kati basabye ab'obuyinza okubasalira amagezi bayingire ekintu kino baleme side entuufu eriwa kalidde weyina okubeera.